y'okuddamu byonna eri buli kibuuzo ky'oyinza. Bw'atyo bw'ayogera Mukama nti muyimirire mu makubo mulabe, mubuuze amakubo ag'edda, oluguudo olulungi gye luli, mutambulire omwo. Katumusinze Mukama waffe, tuyimbengako okwagala kwe, oyo yekka ky'ekiddukiro kyaffe, ekitiibwa kyonna kimwetooloola. Tuyimbe ku kisa kye ekingi, byambalo byegwe musana gw'ensi, okubwatuka kwe kutiisa bonna, amakubo ge gali ne mu mpewo. Obuyinza bwe era n'entiisa birabikira wonna ku bire, eggulu n'eraddu n'omuyaga era byonna baddu be abamuweereza. Wansi w'eggulu mugulumivu, wateekebwa dda enkuluze yo, y'ensi gye wasimba n'ogyetoolooza, ennyanja zonna nga ensalo zaayo. Ani ayinza okunyumiza eby'omugabi waffe by'ogaba, eby'ekisa kyo by'ebyokwewuunyisa, Katonda mulokozi ne kabaka. Omulabi waffe omwagalwa, nsanyusa okulabako nateera ku programu yaffe n'eŋŋanzi, nga twagala okwebaza webali kwekuumira ku mukutu ogwa Terefayina 3ABN. Twagala okwebaza kubanga obeerako nga programu zaffe zikunyumira era ozeekuumiddeko. Tukweyanza kubanga okola kitundu kinene nnyo okubeerawo kwaffe. Manyi ofunamu omugaso okuyita mu programu ez'enjawulo eziyita ku mukutu gwaffe guno gwa Terefayina 3ABN. Era nga mmanyi nti nno ebyobulamu muli bulungi, ebyokulya n'ebyokuyiga byonna ebibeerako mubeera nga mufunamu ekyenjawulo kye mwetwalira. Nate era tutuuse ne programu yaffe n'eŋŋanzi Bayibuli egamba ki, ng'omuteesiteesi era omwanjuzi ndi Namutemi Maureen nga bulijjo, nga tutuuka n'ebibuuzo byo bye weebuuza nga twagala okulaba nga biddibwamu okuyita mu kigambo kya Katonda. Njagala okwaniriza mu ngeri enjawulo, wiiki ekutambulidde etya? Eyinza okuba nga ekusoomoozezza, eyinza okuba niddemu ebirungi. Mu byonna twagala okwebaza Katonda kubanga atubeererawo ebbanga lyonna. Oba tuyita mu kunakuwala, oba tuyita mu kusanyuka, oba mu mbeera ki yonna ebeera etusinkanye. Mukama waffe twagala omwebaza kubanga mu byonna abaawo. Kale njagala okugumya abo abayita mu kunakuwala mu kaseera kano, ate era okujaguliza wamu n'abo abali mu kiseera eky'essanyu. Mukama waffe yeebazibwe, agulumizibwe, aweebwe ekitiibwa. Programu yaffe eno nakugamba nti ebeerako ku 3ABN buli sabbiiti ng'eruma, nga tuwaniriza sabbiiti.
ate era nenkujjukiza nti singa obaako puroguramu yonna gy'oyagala okuddamu oba ng'olina gye wamiisinga gy'otaalaba otusinkana ku mukutu gwaffe ogwa YouTube ogenda n'oteekamu ekigambo Avento Productions n'obeera nga puroguramu zonna ozootabuliro. Kale nate era tutuuse akaseera kano nga tuzze n'ebibuuzo byo ggwe omwagalwa atulaba bye watusindikira byo biwerako, naye tusaba Omwoyo Mutukuvu abeerewo okutuluŋŋamya nga tugenda akaseera kano kannyaniza omusumba waffe Ivan Sebaggala nga bulijjo. Amiina. Sanyusa okukulabako musumba. Kale nnyabo. Mugyebale gye mukolako. Mukama atukuumye. Nammwe mwebale kuweereza. Mukama atusobozesa. Amiina. Mpola mpola. Waaw. Najja nankumbi. Najja nankumbi tuli bulungi. Amiina. Mukama tumwebaza. Bwe bulungi. Obuweereza bwammwe tubuwulira bugenda wala. Amiina. Tweyanzizza bonna bye mukola. Musumba nate era abaagalwa abatulaba baatuweereza ebibuuzo nga baagala okwongera okunnyonnyokamu ebyo ebibatawaanya. Naye kano ke kaseera kaffe tusembeze Bayibuli zaffe okumpi twongere okwetegereza ekigambo kya Katonda bwe kigamba. Nga naye nga tetunaba kukinnyikiramu Musumba. Sooka otuwonge eri Katonda atuluŋŋamye. Katonda waffe omukulu ow'ekitiibwa tukwebaza kubanga otuwadde omukisa okubeera abalamu. Ebibuuzo bino bigenda okwanukulwa naye tusaba Omwoyo Omutukuvu y'abaaluŋŋamya ekigambo kitegeerwe. Tuyige era obulamu bwaffe buzimbibwe ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye. Amiina. Amiina. Sikuluseeyo Musumba, omulabi waffe yatuweereza ekibuuzo ng'agamba nti lwaki abantu abasinga basaba ku Sande so ng'ate ffe Abadiventi tulusomesanga lwe lunaku olusooka mu wiiki. Twagala okwebaza Katonda kubanga abantu babuuza ebibuuzo naye ate twebaza nnyo kubanga bayiga. Kituufu. Njagala okwebaza gwe wenna alaba puroguramu eno nga tovaako ku 3BN buli Friday akawungeezi. Mukama akuwe nnyo omukisa nga sabbiiti eyingidde. Era nina okukkiriza nti bw'onaamalira okulaba puroguramu zino eziwererako ddala ojja kubanga obulamu bwo tebusigadde kyekimu. Tubasaba mweyongere okubuuza ebibuuzo tusobole okubeera nga tusobola okuwuliziganya nammwe eyo kituyamba okubeera nga tutambula bulungi. Lwaki abantu bangi basinza ku Sande ate nga memuyigiriza nti lwe lusooka mu wiiki. Kitegeeza nti omuntu ono abuuzizza abuuza njawukana mumugamba lusooka mu wiiki ate ekiseera kyekimu nina ne mugana lusinzizaako ate lwaki abalala basinza ku Sande. Ekibuuzo kigazi. Kigazi ddala. Era tugenda kukitwalako akaseera akawera. Naye nsaba atule butuuzi yeetegereze tusobole okwogeramu. Ekisooka njagala ntegeeza omuntu ono nti Katonda tatulekangako mu suspense oba mu Luganda tugamba tutya. Katonda tatulekaawo nga tutangatanga. Tekiyinza kubanga tewali kituufu. Wateka okubanga waliwo amazima. Kati ekyo kikulu nnyo okukimanya. Mumubulize Sura 7 olunyiriri olw'29 agamba laba kino kyokka kye nalaba nga Katonda yakola abantu nga bagolokofu naye bo ne banoonya bingi bye baagunja. Kino kyokka kye mmanyi nange. Katonda yakola abantu nga bagolokofu bulungi. Amazima gonna Katonda yagatuwa nga tegaliiko kubuusibwabuusibwa nga tegaliiko nfuufu yonna. Naye munnanga abantu bagaganda ne banoonya bingi bye bagunja. Amazima ge galiwa. Bayibuli etunnyonnyola olunaku oluwa Sabbiiti lwe luliwa era ne Sande lwe luliwa. Naye nga tonnaba kutegeera lwe luliwa oteekwa okumanya nti Sabbiiti kintu ekyatandikibwa Katonda. Era waliwo ensonga lwaki Abakristaayo Abadiventi balutwala nga lukulu. Era y'ensonga lwaki Sande tebalukuza. Kakati mu luberebere Ssuula ey'okubiri olunyiriri olusooka paka ku lwokusatu agamba ne biggwa okukola eggulu n'ensi n'eggye lyabyo lyonna. Katonda n'amalira ku lunaku olw'omusanvu emirimu gye yakola n'awummulira ku lunaku olw'omusanvu mu mirimu gye gyonna gye yakola. Katonda n'awa omukisa olunaku olw'omusanvu n'alutukuza kubanga olwo lwe yawummuliramu mu mirimu gye gyonna Katonda gye yatonda era gye yakola. Olaba ku lubereberye wano nga n'ekibi tekinnabaawo nno.
kituufu nga ne bino byonna Sunday, Saturday n'ebirala nga tunaakutandika kubyogerako nga tukyali mu lunaku olusooka paka ku lw'omusanvu. Olunaku olw'omusanvu ebyawandiikwa bigamba nti Katonda yakola ebintu bisatu. Ekisooka yawummula, ekyokubiri yaluwa omukisa, ekyokusatu yalutukuza. Ekitegeeza nti olunaku olw'omusanvu mu wiiki lwanjawulo okuva ku nnaku endala. Ekyo Katonda ye yakikola ate yakikola ku butonzi. Kino kitegeeza ki? Nti omuntu yenna ali yategeere nti mu nnaku omusanvu mu wiiki mulimu olunaku lumu nga lwe lw'omusanvu ate nga lwe lusembayo Katonda yawummulirako n'aluwa omukisa ate n'alutukuza. Ekyo kirufuula okuba olw'enjawulo okuva ku ndala. Oli ayinza okugamba nti Katonda ebyo yabikola naye tatulagirangako ffe kubikola oba kuwummula n'ebirala. Mu kitabo kyakuva essula ya 20 nsaba omuntu atugoberera tuyigire wamu naye nyirizi naziwandiike. Kuva essula ya 28 paka ku 10 agamba ejjukira olunaku lwa Ssabbiiti okulutukuzanga. Ekyo kimu. Olaba obutukuvu buli kubanga wali Bayibuli yagambye n'alutukuza. Kati ye si yakoma okulutukuza kati alagira nawe wennyini lutukuze. Ekyo kimu. Ekitegeeza nti lwe lutuuka si Katonda yekka ye yatukuza luli naye wennyini oteekwa okulutukuza. Ekyo kimu. Ekyokubiri ennaku omukaaga okolanga emirimu gyo gyonna naye olunaku olw'omusanvu ye Ssabbiiti eri Mukama Katonda wo. Olunaku olwo tolukolerangako mirimu gyo gyonna. Olabye ekyokubiri wali Katonda yawummula ne wana alagidde n'agamba si kulutukuza kwokka naye agambye n'okuwummula kolaki wummula. Musumba otoli mu mateeka gennyini. Ndi mu mateeka ga Katonda ndabira dda ng'oli mu mateeka agataggwaawo ag'emirembe gyonna. Katonda ge yatuwa nga tegasiimuuka kyava yagawandiika ye yennyini n'engalo ye. Obadde okimanyi nti amateeka kye kifo kyokka mu Bayibuli Katonda kye yeewandiikira. Kituufu. Ne Musa teyagamuwa gawandiika yamugamba leeta ebipande nze mpandiikeko ng'amanyi tulina olugezigezi ng'olunyiro olusosa bwe lwagambye tuli bagezigezi nnyo. Katonda yatuwa ebintu gabirundi netugunja ebyaffe tukola bino. Ne Musa yandikyusiza n'awandiika ebyo. Ne Musa yaligambye tewaayo bangambye ekiwa agambye tuwummule nedda bannange tetusobola kuwummula lunaku lulamba naye Katonda n'akyewandiikira. Kati kikulaga nti Katonda bye yakola ku lunaku olw'omusanvu mu butonzi tebyakoma ku ye byatambulira ddala ne bijja ne ku ffe. Yabyekolera n'abituweereza ate n'amala naffe n'abitukwasa nti tebikomye ku nze nzekka naye nammwe mwenna abanzikiriza kubanga bano bayogera nabo baali bantu be bajje mu nsi y'e Misiri abalokose. Kati abantu bonna abalokose kasita oyogera nti ndi mulokole nzikiriza Yesu abamu bamuyita Yesu oteeka okugondera bino. Kati kitegeeza nti olunaku olw'omusanvu mu wiiki Katonda atulagidde tulutukuze. Ekyokubiri atulagidde tuwummule emirimu gyaffe n'atuwa n'ensonga lwaki tugwanidde okukola ekyo munnange eri mu Lunyiriri lwa 11 kubanga mu nnaku omukaaga Mukama mwe yakolera eggulu n'ensi ennyanja n'ebintu byonna ebirimu n'awummulira ku lunaku olw'omusanvu. Mukama kyeyava aluwa omukisa olunaku olwa Ssabbiiti n'alutukuza. Ekitegeeza nti ekiwummulo kino ekyogerwako wano eky'olunaku olw'omusanvu si ky'Abayisirayiri bokka. Katonda yakiteekawo ku butonzi nga n'Abayisirayiri tebannabaawo. Kibi nnyo okuddira ekiwummulo kya Ssabbiiti oli n'agamba mbu ky'Abayudaaya alimba. Anti era bw'aba ayogera bw'atyo kiba kitegeeza n'amateeka gaakoma eri mu Buyudaaya. Abanga agamba nti Abayudaaya bokka be baatondebwa kubanga agambye mu nnaku omukaaga Mukama mwe yakolera eggulu n'ensi. Ekitegeeza ensonga lwaki tuwummula entukuza olunaku luno si lwakuba nti tuli Bayudaaya naye tuwummula entukuza kubanga naffe tuli kitundu ku butonzi Katonda bwe yatonda okuva ku lubereberye. Kati okujjako omuntu ali eyo nga si kitundu ku butonzi. Obutonzi bw'abantu ffenna. Bw'abantu ffenna. Kati buli amanyi yenna nti mu nnaku omukaaga Mukama mwe yatondera naye mu yalimu kimugwanidde okulutukuza alina okuluwummulirako. Olw'ekyo Ssabbiiti nkulu olunaku olw'omusanvu lwa muwendo. Okumanya lwa muwendo nnyo eri abantu Bayibuli egamba nti ke kabonero ne Katonda kwalabira abantu be. Ke kabonero ne Katonda kwalabira abantu be. Olwo we maliriza wano kati ate ndooke munnyonnyi lwaki Sande tuyita olunaku lusooka era lwaki tetugitukuza ng'aba Abadventist. Ezekiel essula 20 waliwo ebigambo ebikulu olunyiriri olw'12. Ezekiel 2:12 agamba nti era nate ne mbawa Ssabbiiti zange okuba akabonero wakati wange nabo balyoke bamanye nga nze Mukama abatukuza. Olaba ekigambo obutukuvu bwe kikomyewo kunatakoma kutukuza lunaku lwokka n'abantu bennyini abakkiriza ku lunaku olw'okuwummula nabo abatukulizaamu.
kati ava agambe nemba wa sabbiiti okuba akabonero. Okay. Kati gwe ekintu akabonero oyinza okizannyisa. Okimanyi nti akabonero kakamba. Wano mu ggwanga mulimu n'abantu abayambala akakoofiira akalangi emu nabagamba tujja kubasiba. Ekibasibya kwe kwambala akakoofiira nga kabonero ka kitongole ekimu ekya gavumenti. So akabonero tokazannyisa. Okwata akabonero ka Uganda n'okateeka ku kintu kiba kifuuse kya ggwanga. Kati Katonda agamba nti sabbiiti ke kabonero wakati wange nabo. Omuntu yenna ali yalaba ebigambo bino bw'otatukuza sabbiiti ya Katonda kuluwummulirako oba weeraze wekka ntusinza Katonda yatonda ggulu n'nsi oba weeraze wekka ntusinza bakatonda balala abataatonda. Olw'ekyo waliwo ensonga lwaki sabbiiti nkulu z'ensonga ze mbadde mpa. Kakati sabbiiti Bayibuli egambye nti lunaku lwa musanvu mu wiiki. Kitegeeza ki? Kitegeeza nti olunaku olutali lwa musanvu teba sabbiiti. Kati abuuza lwaki abasevenisi bo ba Saturday ate nga abangi bali ku Sunday ate mmwe mugamba lwe lusooka. Actually Musumba ndowooza ojjatwayo olunaku otumenyere n'ennaku zino zajja zitya kubanga Katonda eri mu lubereberye tugambe nti buli lunaku yaluwa ne luba olunaku olusooka olwokubiri olwokusatu simanya Monday simanya nga ate Tuesday byayingira mu nnimi ez'enjawulo naffe wano tulina olwakazooba tulina olwamukasa tulina walugembe tulina endala njabawayo olunaku kunnyonnyola naye n'abazungu nabo balina ennaku ezo mu nnimi zaabwe Monday Tuesday Sunday n'endala n'abayudaaya nabo balina n'amawanga ag'enjawulo gonna galina ne mu Luswayiri nazo gye ziri. Kati mu Bayibuli muno namwe munnange ennimi ennaku baaziwandiikako era mu kitabo kya Lukka wano essula eya 23 birimu ku bifo ebitono we tuyinza okulaba embala y'ennaku. Bimu ku bifo ebitono tuyinza okulabira ennaku engeri gye zibalwamu. Luka essula 23 olunya olw'ataano paaka olw'ataano mu omukaaga. Luka essula 23 olunya olw'ataano paaka olw'ataano mu omukaaga. Kale laba omuntu erinnya lye Yusufu yali omukungu omuntu omulungi era omutuukirivu. Oyo teyassa kimu mu kuteesa kwabwe newankubadde mu kikolwa kyabwe ow'eri Masaaya ekibuga ky'Abayudaaya eyali alindiira obwakabaka bwa Katonda. Omuwulidde omusajja oyo bamuyita Yusufu musajja mutuukirivu w'eri Masaaya yali alindiira obwakabaka bwa Katonda. Olw'ataano mu ebbiri oyo n'agenda ewa Piraato n'asaba omulambo gwa Yesu. Kati awo wakulu nnyo asaba omulambo gwani guli ku musaalaba Gologoosa n'agusaba bo n'aguwanula. Ekitegeeza gwali fresh ku musaalaba sigamba nti yagutoola wansi n'aguwanula. Yesu nga yakafa n'aguwanula n'aguzinga mu lugero lwa bafuta n'amussa mu ntaana eyabajjibwa mu jjinja omutateekebwanga muntu. Obadde okimanyi nti waliwo ensonga lwaki abantu bakuza Good Friday? Good Friday eri mu byafaayo. Yesu yafa ku lunaku lwa Friday ne Bayibuli yennyini ekyogera. Singa oba osoma Bayibuli y'Olungereza yeetuweera ddala olunaku negamba nti olunaku Yesu lwe yafa it was Friday. Olwekyo batuufu abantu abakuza Friday ng'olunaku Yesu kwe yafiira newankubadde nga tetulina kulukuza nga tulya buli mmere na kuwummula mirimu. Tulina kulukuza nga tujjukira kye yatukolera ku musaalaba ekyo kisinga obukulu. Kaakati Bayibuli egamba olw'ataano mu ennya awo lwali lunaku lwa kuteekateeka sabbiiti ng'eneebaako enkya. Owulidde ekigambo ekyo? Abakazi ab'e Galilaaya ne bagoberera ne balaba entaana omulambo we baaguteeka ne bakomawo ne bateeka ebyakaloosa ne ku lunaku olwa sabbiiti ne bawummulanga etteeka bwe liri. Tteeka ki? Liri lye twasomye mu mateeka 10. Eri sabbiiti eyayogeddwako mu mateeka 10 nti olunaku lw'omusanvu ye sabbiiti yeno gye baakwata wano. Katubuuza ekibuuzo sabbiiti ey'amateeka gali gye twayogeddeko ate nga ye sabbiiti eviira ddala eri ku lubereberye ng'ensi ya Katonda yakwatibwanga ku lunaku ki? Bayibuli egambye nti olunaku Yesu lwe yafa enkeera yali sabbiiti. Kino kitegeeza ki? Kino kiba kitegeeza nti olunaku olw'omusanvu mu mbala ya Bayibuli n'embala y'ebyawandiikibwa ye Saturday. Era eyo ensonga lwaki Abadiventi olw'okuba nti bakkiririza mu kigambo kya Katonda kyonna okuva ku lubereberye ate kyokka nga tebagasseemu bakwata sabbiiti ya Bayibuli bakwata sabbiiti y'ekigambo kya Katonda. Olunaku Yesu lwe yafa lwali lwakuteekateeka. Sabbiiti yali yakubaako nkya. Kati abuuzizza ekibuuzo olwo lwaki ate olusooka luno lwo luvaawa luno olusooka kubanga nalo lukulu mulujja wa Luka essula ya 24 olunya olusooka agamba nti awo ku lunaku olw'olubereberye mu nnaku omusanvu. Owulidde ekigambo ekyo?
olunaku olw'olubereberye mu nnaku omusanvu. Olunaku olusooka mu nnaku omusanvu. Ne bajja mu matulutulu enkya, ne bajja mu ntaana, ne baleeta ebyakaloosa bye baategeka, ne balaba ejjinja nga liyiringisiddwa okuva ku ntaana, ne bayingiramu, ne batasanga mulambo gwa Yesu Kristo Mukama waffe. Yesu yazuukira ku lunaku lusooka mu wiiki, ye Sande. Era tebalukaayanako. Era tewali alukaayanako. Abantu banyeenya n'amatabi nga lunaabawo ku Sande eddako. Era teri muntu balina embaga gye baateekawo awo eyitibwa Easter, gye baagunjaawo celebratinga amazuukira ga Yesu ekuumibwa ku Sande, kubanga Bayibuli bw'egamba. Olwekyo si ffe tugamba nti Sande lunaku lusooka. Bayibuli yeeyigiriza nti Sande lunaku olukola ki? Olwekyo mu mbala ya Bayibuli tulina Sande, tulina Monday, tulina Tuesday, tulina Wednesday, tulina Thursday, tulina Friday, tulina Saturday. Olwekyo Saturday mu mbala ya Bayibuli lwe lunaku olw'omusanvu. So nga Sande lunaku olukola ki? Olusooka. So nga tufundikira ekibuuzo kino, kyenjagala omuganda wange ategeere kye kino, nti kitugwanidde okumanya nti Sande okufuuka olunaku abangi lwe bakwata kyagunjibwawo bantu, kyateekebwawo obuteekebwa, era ne Bayibuli yennyini yalabula tikyali kyakukolebwa. Bayibuli yalabula kyali kyakukolebwa. Musumba kyongero kyetunnyonnyola. Bayibuli yalabula tikyali kyakukolebwa. Mu kitabo kya Danyeri essula ey'omusanvu olunya olw'25. Danyeri essula ey'omusanvu Mukama yalengera nti abantu bagenda kukyusa. Danyeri 7:25 lugamba 7:25 lugamba, era alyogera ebigambo ebibi eri oyo ali waggulu ennyo, era aliteganya abatukuvu b'oyo ali waggulu ennyo, era alirowooza okuwaanyisa ebiseera n'amateeka, era biriweebwayo mu mukono gwe okutuusa ekiseera n'ebiseera n'ekitundu ky'ekiseera lwe biriggwako. Buno bunnabbi bulanga ku bufuzi obumu obwali obw'okujja, naye nga bufugira mu maanyi g'eddiini n'ag'ebyobufuzi, ng'obufuzi buno kye bwali obw'okukola kwe kulaba nti bukyusa ebya Katonda bisobole okujja mu bo kye balowooza nti kye kituufu. Balyegunjizaawo ebyabwe. Bayibuli egamba nti mummwe muliva abantu abayigiriza ebikyamye, bawalule abayigiriza ennyuma waabwe. Kakati ekyamazima kiri kimu nti obukristaayo okuva edda n'edda Saturday ye Sabbiiti. Omulembe gwa ne Yesu yennyini yagikuuma, n'abatume bennyini baagikuuma, naye okukyusa kwolaba okuliwo leero abantu ne baddira Sande ne bagifuula Sabbiiti tekitandise kati. Bayibuli yakyogerako nkyali kyakubaawo, nga n'ab'okukikola bwali bufuzi, nga bufuzi bufugira mu ngeri ez'eddiini ate ne bufugira ne mu ngeri ez'ebyobufuzi nga byonna bigattiddwa wamu. Nsomba sooka osimbewo akati awo. Omwagalwa kati sooke tunnye ku lwendo lw'amazzi tukomewo tunnyonnyoke ensonga eyo lwaki yabaawo nga bw'eri. Weewaawo bw'onookaabiriranga okumanya n'okuliyiriranga okutegeera, bw'onooganoonyanga nga ffeeza n'ogekkennenyanga ng'ebyobugagga ebyakwekebwa, kale olitegeera okutya Mukama n'ovumbula okumanya Katonda, kubanga Mukama awa amagezi. Mirundi emeka gy'olowooza ku mbeera gy'oyitamu ng'oli wakati mu lunaku? Kiseera ki ky'owaayo okufumittiriza ku oyo akuwa amaanyi g'okozesa? Mirundi mingi ebizibu bye tusisinkana, okusoberwa, biva ku ngeri gye tutandiseemu olunaku. Bw'okuba ttooki mu bulamu bwo, olunaku lwo olutandika n'ani era olutandika otya? 3ABN ekuleetedde puroguramu ensulo ey'enkya buli ku makya ku ssaawa 12. Funa omukisa okutandika olunaku ne Katonda ng'oyiga okuva mu nsulo ey'obulamu nga kye kigambo kya Katonda. Weewaawo bw'onookaabiriranga okumanya n'okuliyiriranga okutegeera, bw'onooganoonyanga nga ffeeza n'ogekkennenyanga ng'ebyobugagga ebyakwekebwa, kale olitegeera okutya Mukama n'ovumbula okumanya Katonda, kubanga Mukama awa amagezi. Nkukulisaayo omulabi waffe mu short break eyo gye tubaddemu. Tukomyewo nate era nga tusimbuliza wali we tukomye. We tugambye Musumba ng'omuntu ayagala kumanya enjawukana yavaawa. Bayibuli etulambikidde bulungi nti Bayibuli yerambise nti Sabbiiti lwa musanvu. Netubuulira na bulungi nti olunaku olusooka
Sande yes lerusooka mu 7 kyekituufu enamba ye kaakati omwagalwa atulabe yatuweereza ekibuuzo kino ayagala kumanya otugambye nti nno gaali maanyi ga bwabufuzi ekituufu agaaleeta enteekateeka ey'okumenya etteeka lye tulabye ekyo bwe kiri n'endagaano bwe tulaba okulabula okuli mu Danyeri kituufu yongera okutumenyeramenyera musumba kaakano kyenjagala tutegeere kyekino nti bino byali byalabulwako okimanyi nti okukyusa kuno kwali kugenda kukolebwa abantu beyita bakristaayo tekwali kwa kukolebwa abantu bali wala wa bukristaayo amaanyi ag'ebyobufuzi gaali gakwegattamu abeeyita abakristaayo nga bambadde byombi balyoke bataagule bakyusekyuse enteekateeka za Katonda Bikolwa by'Abatume eri essula ya 20 olunyiriri olw'11 katusomewo wano Bikolwa 20 29 n'olwa3 waliwo ebigabo byenjagala okusoma Bikolwa 20 29 paka ku lwa3 tusoma nze mmanyi nga bwe ndimala okuvaawo Pawulo yayogera bwe tulimala ffe okugenda nze mmanyi nga bwe ndimala okuvaawo kyekigenda okubaawo emisege emikambe giriyingira mu mmwe negikola gitya tegirisaasira kisibo ago mazima era mu mmwe mwekka mulivaamu abantu nga boogera ebigambo ebikyamye owulidde ebigambo ebyo okwawula abayigirizwa okuwalula abayigirizwa ennyuma waabwe otogenda maaso kale mutunule mujjukirenga saalekanga kulabula na mazima buli muntu mu myaka 3 emisana n'ekiro ne bw'okomaawo mummwe abakristaayo bennyini abakwata bayibuli aboogera Yesu mugenda kuva mummwe emisege gitandika okwogera ebigambo ebikyamye ebaawukana ne bayibuli kyesomesa kyewuunyisa nnyo olwaleero okusanga omuntu ng'agamba nti Sanado wa 6 naye ng'ayogera ebyo mu kristaayo atambula ne bayibuli mu ngalo ze kikanga nnyo olwaleero omuntu oga nti Sunday Sabbiiti lwa 7 kati ebyo bigabo bino tebituukiridde temumwe mwennyini abakristaayo muliva aboogera ebikyamye naye Pawulo agambye nti bwe ndimala okugenda ekitegeeza nti bino byakolebwa nga ne bayibuli emaze okuwandiikibwa kubanga Pawulo wawandiikira ebigambo ebyo ng'ebuleyo emyaka mitono nnyo n'ekitabo ekisembe mu bayibuli kiwandiikibwe olwekyo bino byali byakubaawo nga n'abatume bavuddewo abatume tebaakyusa kintu kyonna abatume Sabbiiti baagikuuma era baagisangamu ekitiibwa ono yennyini omusajja awandiika ebigambo bino yali mpisa ye ogendanga mu kkuŋŋaaniro ku lunaku lwa Sabbiiti olwekyo abatume tebaakyusa ne Yesu yennyini teyakyusa ate kati Yesu ayinza okuba nga yennyini eyo mutonzi w'ensi eno n'atukuza olunaku lwa Sabbiiti ate n'ajja mu ndagaano empya ne yeekuba endobo ne yeekyusa ne Yesu teyakyusa ekyo Ebbulaniya kyatugamba mu ssula 13 eri olunyiriri olw'omunaana luzze mu bwongo bwange ne ngamba ndeka ndusomera abantu Ebbulaniya 13:8 Yesu Kristo jjonerera ababumu okutuusa emirembe gyonna Yesu Kristo jjonerera ababuki bumu Yesu takyuka Katonda tayinza kwogera bintu mu ndagaano nkadde nti olunaku lwa Sabbiiti lwa Saturday lw'omusanvu ate najja mu ndagaano empya n'ayogera ebirala olwekyo yatulaba era atuwuliriza singa ali wakubikyusa teyandyebuzaabuzizza yandibadde abayonakati ndeetetteeka epya ndikyusaamu eryokuna ndifudde ekirala tuveeyo ku lw'omusanvu tugende ku lusooka sirowooza nti Katonda yandikoze enkyukakyuka mu mateeka ge n'atakyogera ate nga yatugamba nti galubeerera naye kati abantu yagamba teri yadde ennyukuta yadde erikyuka mu mateeka ago Yesu yennyini yayogera kati Katonda ayinza atya okukyusa mu mateeka ge n'atatugamba ffe abamugoberera kati kyetova twekwasa Yesu ku Sabbiiti yagenda n'anoga ebirimba mu nnimiro olaba Sabbiiti yagikyusa Yesu ku Sabbiiti yawonya omulwadde olaba Sabbiiti yagijjawo lwaki twekwasa Yesu ajjawo atya Sabbiiti n'atagamba bantu lwaki yandyenyigiriza omwo lwaki Yesu yandibuzaabuzizza abantu mu bigambo byonna bye yasomesa n'atayogera nti Sabbiiti nagijjeewo ng'ate ye yagiteekawo ku lubereberye kubanga si y'Abayudaaya era si be baagitandika bayingiramu nnyingire olwekyo buba bulimba okulowooza nti abatume baakyusa buba bulimba okulowooza nti Yesu yakyusa tetulina lunyiriri lwonna
mu bayibuli yonna olujjulula obutukuvu n'ekitiibwa kya Saturday olunaku olw'omusanvu okukiza ku Sande. Era nsaba abawuliriza bw'oba olulina ku namba z'essimu eziyita wansi awo alusindikeko nalwo tunaalusoma. Naye bwe kitaba ekyo bantu baanoonya bye baagunja. Nkusomereyo gye baagunjiza ebintu ebyo. Kankusomereyo mu byafaayo. Nina ekitabo kyange wano. Nina ekitabo kyange wano. Lwaki abangi bakuuma Sande? Si kye kibuuzo kye yabuuzizza. Kakati kamuwe ku byafaayo. Kubanga mu bayibuli tetulinamu lunyiriri ffe tetululina. Kati engeri yokka gye tuyinza okuzuula lwaki abangi bakuuma Sande nga tusoma ebyafaayo. Ngenda kuba mubuulira ekitabo wembisome ne peegi yeesomereyo. Alaba abantu engeri gye baagunja ebyobulimba si n'ebigoberera leero. Ekisooka. Mu kitabo kye bayita The Voice of Sinai, peegi 167 kyawandiikibwa Akidikoni. Akidikoni abamuki mu Protestant, Abangirikani, bamuyita Felan. Ebyasabye emyaka bingi ebyayitawo nga Sande tennaba kukuumibwa kanisa nga lunaku lwa Sabbiiti. Kino kye nayogedde wali. Waayitawo ebyasa bingi nga Yesu yagenda dda mu ggulu n'abatume bonna baavaawo. Sande teyali Sabbiiti ne Bayibuli nga bagiwandiika dda. Sande teyali Sabbiiti. Abatume bonna baakuumanga Sabbiiti nga ya Saturday. Waayitawo ebyasa bingi. Akidikoni yagambye. Saabadinkoni actually. Ekitabo kye bayita Rose's Translation of Neander's Church History, page 186 agamba emikolo egyabeerangawo ku Sande okufaanana n'emikolo gyonna gyabanga gyakwejalabya ku abantu. Era abatume tebaalina kirowoozo kyonna okuteekawo ekiragiro oba etteeka erikwata ku lunaku olwo eky'okukyusa Sabbiiti ey'omu mateeka okugizza ku Sande. Abatume tebabanko na kirowoozo ekyo era bulimba nnyo okubeekwasa mbu abatume baakyusa. Ku nkomerero y'ekyasa ekyokubiri obulimba obw'engeri eyo ne butandika. Abantu ne batandika okukibala nga kibi okukolanga ku lwa Sande. Owulira? Lwe batandiikiriza okugiteekako ekiwummulo. Katonda kye yassa ku Saturday batansukisa ne ku Sande kati. Setaani mugezi ayingira mpola mpola. Bawummule ku Saturday ne ku Sande. Nabo ne bagattawo ekiwummulo kyabwe. Olaba obuzibu obuva. Ani yateeka etteeka eryasooka eri ku Masande? Mu kitabo ekiyitibwa Encyclopedia Britannica 9th edition. Bosoma article gye bayita Sande. Noonye ebitabo ebyo yongera okubivumbula naawe obyenoonyeza okusoma obitegeere. Kituufu. Okukuuma olunaku lwa Sande ng'etteeka byava mu kiragiro kya Constantino. Ono yali kabaka w'e Rumi. Mu 321 AD ng'ekiragiro kino kigamba nti kooti z'abalamuzi zonna, abatuuze b'omu bibuga, amakolero byakuwumula ku lunaku lwa Sande. Olunaku olw'okusinzanko enjuba kyokka nga kino tekikwata ku balimi. Yali Mulumi omufuzi emperor. Afugira mu bwakabaka bwa Isirayiri. Obwakabaka bw'Abaruumi bwe yali afugiramu. Naye nga mu biseera ebyo butwala wonna n'Abayisirayiri bonna nga bali omwo. Yesu n'ayisa etteeka teri kuddamu kukola ku Sande. Olaba bwakola ekiwummulo. Olaba bwatonzewo ekike. Katonda yalagira mu mateeka ge teri kukola ku Saturday, Sabbiiti. Konsero naga ati no teri kukola ku Sande. Eddi 320. Ziri embaga ze batugambye embaga ze beegunjizaawo. Olaba abantu bebagunja ebintu byabwe. Kakati kyava agambe wano nti olunaku lwalwa kusinzizangako njuba. So lwalinga lunaku lukulu mu Baruumi. Naye bannaye Sitaani nga yeegulumiza. Endowooza laba Sitaani bwe yeegulumiza. Akoppera ddala ebyakatonda. Ate n'abisembereza kumpi kwe gamba kubanga gwe teweetegereza obeera awo. Olaba bwe yakema gundi Adamu ne Kaawa. Mulyako. Yabagana kugira edda nammwe mugira. Setaani aleeta ekintu nga kyagala kufaanana ng'ekyakatonda tabeera wala. Bw'amanya nti Katonda wa Saturday Sabbiiti ng'asembezaawo olunaku oluddirira Sande. So olweri kubanga singa yalondawo enezinde bandimulabye maama. Kiwummulo ne kiyingira bakabaka ne balangirira. Jjukira Bayibuli yatugambye nti obufuzi obumu bulijja ne bukola bino. Ebyafaayo bitulaga nti obufuzi obwa Rumi bwakikola. Olaba Bayibuli bweri entuufu ennyo bannange. Kati atulaba teweekanga bw'olabanga abantu bawummula ku Sande. Kino Bayibuli yakyogera nkiriba n'abalikikola baabano mbasomi. Okiraba? Ani eyagamba nti alina obuyinza obw'okukyusa olunaku lw'ekiwummulo? Mu kitabo the Heferi's History of Councils of the Church, page 316, volume eyokubiri. Silvestre omulabirizi w'Erumi 314 okutuusa 337 yakyusa mu lwatu olunaku olusooka n'aluyita olunaku lwa Mukama.
omuwulidde no Silvestre mulabirizi wa Rumi bano bannaddiini bayibuli si bwegambye nti mumwe muliva aboogera ebigambo ebikyami omulabirizi yennyini ayambala omusaalaba ayogera Yesu munnaddiini kakuusi omukulembeze omukulu yaddira n'alangirira Sande ti lunaku lwa Mukama. Owulidde abantu bebagonja biri bye twasomyeko ti Mukama abantu yabawa amazima. Omulabirizi n'alemerwa okusoma bayibuli okutegera sabbiiti yeriwa nassaawo olulwe ayagala obuganzi bw'abantu. Mu lukiiko lwa Lawudekiya olwaliwo mu 364 mwe basooka okusalirawo ku bikwata ku lunaku lwa Mukama baagamba nti abakristaayo ab'ekiseera ekyo tebajja kukkirizibwa kukwata ebya ddiini yaabwe n'okutuula ku Saturday sabbiiti bajja nkola ku lunaku olwo bwe banaazuulibwa nga bakyakwata ebyeddiini yaabwe bagenda kugibwa ku Kristo. Tolaba olwaleero yes as in people were forced tolaba olweddiini yammwe bwe banaakwata ebyeddiini yaabwe abakristaayo bajja kuttibwa. Tolaba olwaleero okubanga abakristaayo bakuuma Sande kyere. Obukristaayo bweddanga buno obwekifere tebunnatuuka Saturday lwali olunaku lwabwe era yalinga sabbiiti ya Mukama era ekyali etteeka ne liteekebwawo ndi singa Katanda omuntu yenna n'akwatibwako omukristaayo ng'akuuma ebya sabbiiti agenda kuttibwa. Olabye ekigambo ekyo abantu abatulaba tebamanyi na kumanya nti obukristaayo bwali bubaddeko mu kiseera nga Saturday ye sabbiiti nga Sande temanyiddwa. Bw'okiraba olwaleero oyinza n'okulowooza nti Sande ye yasooka naye bulimba bwajja ddala ne bikwatirayo. Kati abantu batambulira mu bulimba bwereere. Tebakyabuuza na kubuuza. Wulira kalidinaali bw'ayogera mu kitabo The Faith of Our Fathers olupapula 1011 edition 1892. Oyinza okusoma bayibuli okuva ku luberebere ono kalidinaali. Oyinza okusoma bayibuli okuva ku luberebere okutuuka ku bikkulirwa togenda kusanga lunyiriri lwonna oluwa obuyinza okutukuza Sande. Ebyawandiikibwa bikakasa okukuumanga Saturday olunaku ffe lwe tutaatukuza. Awo oyogerawo ki? Kitalo kyokka. Kalidinaali agambye bayibuli yo ne bw'ogisoma n'ogivuunula tegenda kuwa lunyiriri lwakukyusa. Toliraba lunyiriri lwatugamba kukuza bakimanyi. Kati twagadde n'ekibuuzo kino nga tukiddamu eri ensi abantu bategeere ebintu abakristaayo kirabika tebakimanyi kubanga ndooza n'ono mwe yava okuleeta abakristaayo kirabika nabo tebaagala kunoonya mazima gategeera naye kalidinaali akirangiridde. Kale njagala nsomeyo ekiwandiiko kubanga bingi nnyo naye kansomeyo ekiwandiiko kimu kyokka. Kino kiva mu Church of England. Kanoni mulamba mu kitabo kye The Ten Commandments. Omanyi kanoni tabuuzibwa, kanoni tebamubuuza, buli kimu aba akimanyi. Kino kirabikira ddala lwatu nti newankubadde nga tuli banyiikivu tutya n'okwewaayo mu buli ngeri yonna okukuuma Sande naye era tubanga tetukuuma sabbiiti. Sabbiiti yateekebwawo mu tteeka ery'amazima. Tetuyinza kuwolereza tteeka eryo nga tukuuma Sande. Tewali lunyiriri na lumu mu ndagaano empya olulaga nti tubonerezebwa bwe tutakuuma lunaku lwa Sande. The Ten Commandments page 17. Tewali kigambo wadde olunyiriri mu ndagaano empya olutugaana obutakola ku lunaku lwa Sande. Okusinza ku Sande kuba tekugoberedde etteeka ery'amazima. Kati ndowooza owulidde ebigambo ebyo n'ebirala bingi. Olwekyo yabuzza ekibuuzo kino twagala tufundikire bwe tumu kumuddamu. Lwaki abangi batukuza Sande kubanga baagaana amazima? Naye abamu musumba nze ndowooza tebamanyi bange. Nga bwe wagambye nti no obulimba bwe bwayingirawo ne butuula. Kugamba abantu bazaaliddwa nga kyekiriwo. Bantu bazaaliddwa nga kyekiriwo. Naye kati puroguramu eno bayibuli egamba ki? Kituufu. Ez'okuyamba omuntu oyo. Ate kamulabule wano mu Isaaya 9. Abikulirwa amazima gano. Kubanga makulu Isaaya 9:16. Olya bayibuli bwegamba. Kubanga abakulembera abantu bano babakyamya. Naabo be bakulembera bazikirizibwa. Abakulembeze b'abantu be babakyamiza. Obisomya bulungi musumba kitegeerekese. Bayibuli actually ekikkaatiriza. Bw'abakulembera ate nnaso abakulembera mu biraana. Abakulembera mu by'omwoyo be bakyamya abantu. Lwaki abantu tebavaayo ne basomesa abantu Sande lunaku lwa Cupuli? Twateekawo luteeke.
zaali nkiiko z'abantu abakulembera abantu bano babakyamya. Kale yabuzza ekibuuzo kino tukiruddeko nnyo kubanga kikulu. Waliwo ensonga enkulu mu bulamu naye teri nsonga nkulu nga kwawula Saturday na Sunday, kubanga obulimba obwo buyinza okubanga kumpi kitundu ku nsi yonna bugizinzeeko. Yensonga lwaki ekibuuzo nga kino kibeere kyetaaga obudde obumala. Abakulembera abantu bano babakyamya. Kale njagala okwogera mu kamera nga abantu bandaba. Kubanga oli mukulembeze wa ddiini ng'oli eyo ng'oyigiriza abantu nti Saturday manya Sunday ye Sabbiiti, ng'obagoba ku Saturday Sabbiiti ya Katonda oli mu kukyamya abantu. Ekisinga okubeera ekibi n'abasalawo okukkiriza obulimba obwo bagenda kuzikirira. Era kyakyogadde. Kale yabuzza ekibuuzo kino tokkiriza kuzikiramu n'abayigiriza eby'obulimba kubanga bw'onaakikola obulamu bwo bujja kuggwa. Yabuzza kati lwaki lwaki abalala basinza ku Sunday. Kusinza kwabwe abangi basinza ku Sunday. Okusinza kwabwe situkugaana. Basobola okusinza ku Sunday bwe babeera baagadde. It is a choice. Naye wulira wano Makko sula 7 bikulawo olunsomere kubanga lukulu. Makko sula 7 agamba atya? Makko 7 otyo kyabula mu katono okutoka. Makko sula 7 bw'otuukawo ng'onsomere njagadde gwe gwaba abisoma olw'omusanvu paka ku lw'omwenda agamba atya? Naye bansinziza bwereere otyo nga bayigiriza amateeka g'abantu nga by'ebyokukola ki? Nga by'ebyokukwata. Bansinziza buki? Bwereere. Nga bayigiriza amateeka g'abaki? G'abantu. Nga by'ebyokukola ki? Nga by'ebyokukwata. Muleke etteeka lya Katonda. Muleke etteeka lya Katonda. Ne mukwata obulombolombo bw'abantu. Owulidde ebigambo ebyo? Bansinziza bwereere. Abantu bano bampa ekitiibwa kya ku mimwa naye emitima gyabwe gindi wala. Owulidde ekigambo ekyo? Waliyo abantu abawa Katonda egundi ekitiibwa ekyokumumwa. Yesu we mu linnya lya Yesu nze Yesu muwulira, wuuno ali mu magulu, wuuno ndi mu mutwe. Abamu ne beetimba n'okwetimba ebipande. Dobbi omulokole oli n'awandiika ne ku mmotoka ye emabega omulokole abasinga bonna. Oli n'awandiika ku takisi walokose. Ekyo kitiibwa kya ku mimwa. Abaana ne beewombeeka ate tukole kati ate Yesu ekyo kitiibwa kya ku mimwa. Omuntu yenna agana okugoberera ekigambo kya Katonda Bayibuli ne bweyewombeeka atya ne bwakiwandiika ne bwakyeyita wamba kyeyita nokyeyita ew'omulokole yambuka wali ew'omulokole yambuka wali ew'omukristaayo. Iffe tomanyi tuli bakristaayo, kanisa y'abakristaayo yiyo. Ekyo kitiibwa kya ku mimwa. Naye emitima gy'abantu abo giri wala nnyo ne Katonda. Omanyi lwaki giri wala? Kuba tebakola byagamba. Kale Bayibuli we beeyigiriza nti Saturday ye Sabbiiti lwe lunaku olw'omusanvu buli muntu yenna lwagwanidde okussaamu ekitiibwa n'okusinzirizaako. Abantu ne batuula wansi mu byafaayo ne bakyusa ne bassaawo Sunday. Ate gwe n'osigala ng'ogamba nti newankubadde by'abantu naye nze nja kusigala mbikola kubanga jjajja wange yeddiini mweyandeka, kubanga ssenga wange yeddiini mweyandeka, kubanga ku kyalo gye nnakulira yeddiini eriyo. Basinziza bwereere. Kati Abadventist tesobola kukkiriza kusinziza bwereere. Tulina okusinza Katonda mu mwoyo ne mu maki? Kigamba amazima, kitegeeza Bayibuli. Abantu abatasinza Katonda mu mwoyo na mu mazima ebigambo byaffe bimakinga n'ebikolwa. Bimakinga n'ebyo bye tusomesa. Olwekyo tusaba mu kibuuzo kino tusaba omuli muntu yenna asalewo okusinza Katonda mu ngeri entuufu egwanidde era egulumisa erinnya lye. Musomba ebigambo bibadde bikambwe naye twebaza Katonda kubanga amazima gavuddeyo. Kansuubire nti omwagalwa atulaba naawe olina kyeweeyawuliddewo, olina kyotegedde kubanga Bayibuli ebadde eyogera mu lwatu nti baabigunjaawo ate ne babikwata ng'amateeka amatuufu. Kale kya nsonga nnyo gwe omwagalwa naawe gwanoonya amazima tegeera ki Katonda kyagamba. Manya, noonya okumanya, noonya okutegeera kubanga nze ndowooza tewalibaawo kaseera kwakwewolereza mbu baatukyamya mbu ate simanyanga biki. Nze bwe ndowooza simanyi gwe okirowooza otya
kubanga akaseera k'okusala omusango kaliba kakusala musango tereba byakuwoza nti ate singa kale nnamanya naye puroguramu eno bayibuli egamba kye ezza okukuleetera amazima kale eri kufuukira obujulirwa ng'ekulumiriza nti wategeera n'otakola ki n'otabaako kyewakola. Mukama atusaasire tuzuukuke tuve mu bulimba obufaananako bwe buti tudduke tudde eri amazima ga Katonda tunaawonyezebwa n'okunoonyeza emmeeme zaffe emirembe. Tweyanziza nnyo musumba. Musumba omulabi omulala yatuweereza ekibuuzo nga nti mu Timoseewo essuula ey'okutaano olunyiriri olwa 23 Timoseewo Pawulo yagamba Timoseewo obutanywanga mazzi gokka wabula ne ku mwenge. Timoseewo ekisooka 5 23 gakyagezaako kugamba nti olunyiriri olwo bw'olusoma olina kunywa mwenge. Kyava abuuza lwaki mwe temugunywa ng'ate olunyiriri lutugambira ddala nti nywako kaki katono oba katono eba yali jjiiko agambye 23 z'okuba yali jjiiko. Tonywanga mazzi gokka naye onywangako ne ku mwenge katono olw'olubuto lwo n'olw'okulwala. Kati mu bufunze gwe singa oba osomye olunyiriri olwo nga tatawanye nakugenda walala wonna olabirawo olunyiriri lwetugambira nti nywako katono enywako katono ku lwaki ensonga tagiwadde n'olw'okulwala nga buli abali mu mabaala balwadde era bali mu kujjanjaba birwadde ebibaluma. Lwaki mbuziza ekibuuzo ekyo nga mbikubuuzaawo mbadde njagala bwagazi kuyamba atuwuliriza era atugoberera nti twewale nnyo okusoma ennyiriri za bayibuli okuzoogeza bye zitayogera. Twewale nnyo okunoonya obutundutundu mu bayibuli mwe twekwata. Newankubadde nga mulimu ennyiriri entegeerekeko bulungi ti omwenge temugunywa. Simanyi lwaki Katonda bwe yandagadde tugunywa yali yeeteeka kwebuzaabuliza mu Timoseewo ono. Waliwo lwaki munyweku katono ate ku lw'olubuto lwaki Katonda yandyebuzaabuziza ng'omwenge mutuufu yandibirega banne mwenywere walagi wammwe kyadda kyamulionokujjukira nti bino ebigambo bya Pawulo ng'agamba Timoseewo. Kaakati waliwo ensonga ssatu ekisooka ebigambo bino bw'obisoma eno ebbaluwa eri Timoseewo ebigambo bino biri personal. Ebbaluwa eno Pawulo agiwandiikira muntu. Temusobola kubulamu bigambo bya muntu oyo yekka. Bwe mbanga nze mpandiikira Morin mubamu ebigambo bye mpandiika nga biri wakati wange naye era nga mbigamba ye era nga atali Morin tajja kusobola kubitegeera oba nakumanya ngeri gy'abiteeka mu nkola. Kubanga oyinza omuwandiikira nti ewaye ndeetera obugatto bwange buli obumyufu ntegerekese bulungi bwe wali yambadde ku mbaga. Kati omulala atali Morin obugatto ayinza kubujjawa obugatto era n'amanya ati nti bwe bwali ku mbaga era n'amanya ati mbutereka wano. Kati kiba kya Morin yekka. Lwaki mpadde ekyokulabirako ekyo nti Mukama Pawulo bw'awandiika wano alina by'agamba Timoseewo nti olwala olina problems mu lubuto n'olw'obulwadde obwo obwa buli kiseera osobola okukozesa spirits dosage kyava agambe nti nywako katono ekipimo ekiri prescribed nti oba ejjiiko emu emirundi 3 oba ejjiiko emu emirundi 6 obulwadde obwo bukole ki era bwe bunaawona ate teweetaaga kunywa kubanga onywa lwa bujjanjabi. Singa si kyekyo singa buli kana tutumira kwinini ne chloroquine oba artemether. Kati omuntu abuuziza ekibuuzo kyo olunyiriri luno luli wala nnyo n'obutamiivu. Pawulo ekisooka ayogera na Timoseewo bino kibi nnyo gwe okubyeteekamu okuggyako nga naawe oli mu condition gy'alimu nga naawe oli mulwadde. Abasawo ne bakugamba nti obulwadde bw'olwadde olina okunywa ejjiiko gya zaawala gimmeka 2 oba yatukola bubi obutatulambikira na kika kyamwe kubanga wano omwenge ogwakozesebwanga wano okujjanjaba si bye bino ebitamiiza gino mingi emitabu bino zaalinga spirits kubanga omwenge twalinamu wine and spirits n'ebirala kati spirits ezo baazikozesanga olw'obujjanjabi. Dosage emala yanywebwanga omuntu okusobola okujjanjaba endwadde ezaamulingamu. Ate n'ekirala zaakozesebwanga nga pain killers okuyambako omuntu okukkakanya ku bulumi obwabeeranga mu lubuto n'ebitundu ebirala eby'omubiri. So mu bufunze omuntu yabuziza ekibuuzo kino amanye bino ekisooka olunywi ennyini lukulaga nti ono afuna bujjanjabi.
Ekyokubiri, olunyiriri lwennyini lukulaga nti anywako katono, kitegeeza anywa kipimo ekyokumuwa treatment. Bw'anaamala okuwona tagenda kuddamu kunywa. Kati omuntu yenna bw'abanga anaakomba ku mwenge guteekwa kubanga lyeddagala lyokka ly'alina. Ekyokubiri, ng'omusawo amaze omugamba nti gw'oteekwa okukozesa owone. Ate bw'amala okuwona teyeetaaga kuddamu kugukozesa kubanga Katonda tatuwanko mwenge kugunywa. Bwe gubanga gwa kukuyamba mpozzi mu bujjanjabi, kubanga mu kiseera kino tebaalina mpeke nga ze tulina, tebaalina treatment ya ku tekinologiya nga gwe tulina leero. Biseera bino bya Pawulo byali byadda nnyo nga tolina ngeri gy'ofuna bujjanjabi, kujjako era mu ngeri zifaananako bwe zityo. Naye kati obujjanjabi bwamala ne bujja ne bubuna ensi yonna. Nzijukiza wano COVID one. Ate tetwesabana ku mwenge nga kituuti sanitizer kituuti wano abagunywa n'abatagunywa fenna twagunaaba feffe nnyini abatagunywa ku kituuti kwennyini. Era singa omuntu yayinanga omutwe omunafu avaawo atagala naye ng'abadde anaabangalo. Kati omwenge twagukozesa ku bituuti kubanga gwayogerwa nti gwe gusobola okutta akawuka ka COVID. Kati toyinza kuwulira instruction ng'eyo nga ngiwadde tebannanga ekkanisa y'egindi munaabenga omwenge mu ngalo olw'akawuka ka COVID. Kati gwe n'okisoma oluvannyuma gati mulaba batugamba nga kunaabisanga walagi nga tulya, kati gwe n'ogunaabisanga olya emmere n'ogunaabisanga ogende buli lunaku n'ogunnyika namu n'oyolezaamu n'engoye. Oba totegedde ekigambo ekyayogerwa mu bufunze wano alifaalinga ku mwenge for a purpose of treatment as a remedy of sickness. Naye guno ogunywebwa leero eyo si remedy ya sickness. Guno ogunywebwa lwero gunywebwa abantu lwa butamiivu na kufuna ssanyu lya mubiri na kukyamuukirira. So kino kiri very far okuva ku kyayogerako kati. Bayibuli y'omwenge gugaana okugunywa n'ogukozesa ng'ekyokunywa. Olw'olunyiriri luno terwogerako ku mwenge kugunywa, lwogera mwenge nga remedy ya bujjanjabi. Kati simanya bwe waliyo omuntu eyanywa omwenge agunywa nga Timoseeyo baagumugamba nga naye apima namyanto wayi kati jiko 2 namyanto wayi kati mponye n'ebirala. Teri apima, abantu banywa kureti banywa macupa bagula n'ogutajjanjaba. Ebagula n'ogutajjanjaba. Era agunywa n'okwefukira ne yeefukira abo ne bavukira ne ku irubaalo abantu ne bagwa mu nkonko z'okumakubo mbwanywako katono ku lw'olubuto lwe. Ate bamanyi n'ogutabula mpulira. Batabula n'ebika. Kati ebika byabitabula kuwona oba bitabula kutamiira kugangayira. Olwekyo ssebo n'ennyabo yabuze ekibuuzo kino kimanyi nti ebigambo bino tebitugamba genda kunywa mwenge. Ebigambo bino biraga ti Pawulo yali agamba Timoseewo ku lw'obulwadde obwo bw'olina specifically kozesaako ku spirit season zijja kukuyamba okukakkanya obulumi, zikuyambeko n'okuwonya. Kyekyo kyokka ezaaliwo mu kiseera ekyo. Era Timoseewo bwe yazikozesa yawona n'atereera naye teyabeerako mutamiivu. Kati abatamiivu olwaba bakoze kirala. Naye Bayibuli omanyi nti omwenge gugaana. Gundi ngero essula 2 olunyiriri olusooka Bayibuli erina byeyogera ku mwenge. Ngero essula 2 olunyiriri olusooka batusomewo. Ngero 2 olusooka erina byeyogera. Agamba atya? Agambye omwenge mukudaazi ate ekitamiiza muleekaanyi otyo era buli akyama olw'ebyo atya talina magezi. Kati gweoyinza okukkiriza obutaba na magezi? Gweoyinza okugamba nti Katonda yalagira abantu bakozese ekintu ekibabuza amagezi? Katonda ow'omuggulu ayigiriza obutuukirivu, ayigiriza ekisa, ayigiriza okwagala, n'agamba abantu mugende munywe ekinabafuula batalina magezi. Naye ng'eddala yali mulimba. Waliwo omuntu yenna anywa omwenge n'asigalamu amagezi. Era batandika kwogera na bitajja ku mmere. Waliwo omuntu yenna anywa omwenge n'anaaleka okutegeera. Baleka kwogera bya bubambaavu, kukola bitasaana, butategeera bigenda mu maaso. Amu no baga bwenywako nsobola n'okulongoosa omuntu. Bwenywako nsobola n'okusomesa obwongo bwange buba bukola. But this is what I'm saying. Omuntu yenna bw'anywa omwenge Bayibuli egambye nti amagezi gakola ki? Talina. Kyenva mbalabula mu kitabo ky'Abakolinso ekisooka essula 6 olunyiriri 10. Bakolinso ekisooka 6 olunyiriri 10. Bakolinso ekisooka 6 olw'ekkumi.
agambye atya soma newankubadde ababbi newankubadde abeegombe newankubadde abatamiivu newankubadde abavumi newankubadde abanyazi otyo balisirikira tebalisikira bwakabaka bwa Katonda. Abatamiivu bawulidde tebagenda kusikira bwakabaka bwani bwa Katonda. Kaakati omuntu yenna ali yakozesa omwenge n'ebitamiiza ebirala byonna togenda kusikira bwakabaka bwa Katonda. Nsaba omubiri gwo kubanga yeekaalu ya Katonda oguseemu ekitiibwa ng'oguteekamu ebyo binaagukuuma nga mulongoofu. Onyuno tusome mu Timoseewo ekisooka 5:23 lwogera ku mwenge nga bujjanjabi. Ate eri Timoseewo yekka eyalina obulwadde obw'enjawulo abalala bwe tutalina. So tuyinza kulukozesa kunywa mwenge kutamira na kuggwamu magezi. Tujja kweka nga tuzikiriza yeekaalu ya Katonda. Omwagalwa dduka ebigambo ebyo biwulidde obulimba obutambulira mu nsi eno obutukyamya okutujja ku mazima ga Katonda n'ekigendererwa kye kubanga Katonda yatutonda okubeera yeekaalu ye entukuvu omwoyo omutukuvu mwatuula. Kale lwaki yeekaalu ya Mukama wandibadde ogijjuzaamu kasasiro? Mukama takisanyukira ina ne waagamba nti nno yalizikiriza omubiri gwe azikiriza yeekaalu ye naye alizikirizibwa. Kale Mukama tusaasire. Omwagalwa wulira ebigambo ebyo nga byansonga kwe kulabulako okuzze gy'oli olwaleero osobole okwetwalira obulokozi kubanga tolibeera na nsonga yonna yakwewoleeza. Ebyo ebibuuzo bye weesunga okubuuza Katonda nti nno ndimubuuza ani eyakola omwenge, nze ndowooza akaseera tekalibaawo kakubibuuza. Kale olwaleero ke kaseera ak'okudda obujja n'okukyusa obulamu bwaffe. Naawe eyabuuzizza ekibuuzo tukweyanza kubanga otuwadde omukisa okuyiga olwaleero. Puroguramu ya leero ebadde nnungi nnyo etuyambye tutegedde mu bugazi bw'ebibuuzo bye tusobodde okuyitamu. Kale Mukama abituweemu omukisa okumanya n'okutegeera ate era n'okuteeka mu nkola kubanga kiri tugasa ki okuba n'okukkiriza nga tekulina bikolwa. Katulage okukkiriza kwaffe nga tukutaddeko ebikolwa ebiraga obutukuvu bwa Katonda olwo tusaanira okuyitibwa abaana ba Katonda. Tweyanziza nnyo omwagalwa atulaba okutuwa ekiseera kino okubeerako ate era nkusaba yongera okubeerako. Nkujjukiza nti ku Avento Productions bw'ogenda ku YouTube n'oteekamu ekigambo ekyo puroguramu eno ojja kuddamu okugikwata oyongere okwetegereza ebigambo ebyo nga bwe tubyogedde. Mukama akuluŋŋamye akuyise mu byonna ebikusoomooza. Musumba otusabire tuggalewo puroguramu yaffe. Katusabe. Mukama tukwebaza olw'obulamu bw'otuwadde tuwe ekisa kyo n'okwagala ebigambo bye tuyize tubitegeere bulungi bikyuse obulamu bwaffe era bibuteeketeeke twongere okugoberera amazima go tugatambuliremu ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye. Amiina. Namba z'essimu ezo zikozese oweereze ekibuuzo kyo kyonna ky'olina nga tujja kubangawo buli puroguramu eno okulaba nga tuddamu ekibuuzo kyo. Mukama akukuume akunyweze ate era akuwanguze byonna. Bye bye. Tusinkane nateera. Okuddamu byonna eri buli kibuuzo ky'oyinza. Bw'atyo bw'ayogera Mukama nti muyimirire mu makubo mulabe, mubuuze amakubo ag'edda, oluguudo olulungi gye luli, mutambulire omwo